ngali ku BBS Telefine. Webale kujye ku mirako. Tubawereza tusinzira wano ku mbuga enkulu, Bulange Mengu, Kizimbe Masengere, ekitongole kino eky'Obwakabaka BBS Telefine kwe kitudde. Programu eno tunda nze musajja wa Kabaka birimu ye Matovu Munnabuddu Munnakalungu. Wenzijidde ku mpewo nga waffe mu Buddu ku ssaza ewa Pookino wali. Omole sogwa CBS Pewosa nsindikanja ke nga gwata andisedda. Guli ku bulimi na bulunzi ate omulamwa guli nnyo ku mwanyi, mwanyi terimba engeri gy'eyinza okwongerwako omutindo. N'olwekyo bannabuddu mwenna n'emirirwano tubeere Mole Sogo. Katikkiro yajja okuba omulambuzi omukulu era yananywa kamwanyi hakebuddu wamagwe twongere okunyweza ekyemmwanyi. Olunaku olwaleero nkyali mu Mole So naye nsobolodde ku bigere n'embiseseetula. Wuno mbirinyisizza ennyonyi okuva entebe ngenze mu United Arab Emirates abangi gye tuyita Dubai. Bannayuganda tibatudde mu buyiiya, mu butetenkanya okulaba engeri gye twongera ku byenfuna mu maaso. E Dubai egenda kubeerayo Mole So ogwa bannayuganda abaliyo n'abali kuno. Era ze zisitudde omukyala wa Kabaka ono Zaamu Nabirye. Ono nno nga yakiikirira abakyala bonna abali mu ggwanga eryo erya Buwalabu okujja tubuulira enteekateeka zino. Era nkitegeddeko nti Mole So guno gwa mukaaga. Kamusaba babuuzeeko ate ayongere okutaanya ku nsonga z'Mole So guno. Oli ku BBS Telefine. Nga neesiimye. Yeah. Nzaani. Ey'Obwakabaka bwa Buganda. Obwa Buganda butereevu. Era abantu nsaba babuuzeeko. Tesiyo neekulaba. Nze Zaamu Nabirye. Mm. Era nga abalabi ba BBS Telefine mbabuuzaako. Timwasuze mutya bannaffe. Wow. Olunaku luno luba tutte lutya. Katusuubire bagenze dottetenkanya ibwe kiri okuyiye ekigulira bagali ddiba omanyi bagamba ataakole n'okulya taalyenga n'obwavu mpologoma boteerwanako kulya ng'olaba gwe bannange eryekulya ate eri runo eri runo ng'ewerekerwako mwami ekonome. Yes. Kugoba nekwata waino emisinde joino okudduka Dubai gye tuli. Muli mutya? Tuli bulungi. Muli mutya n'abawalabu eyo mwe bakaddugala beenu? Tuli eyo. Ate batutabukidde runo. Ebisaanyizo byongedde okuba ebisaanyizo. Ebisaanyizo byongedde okuba ebisaanyizo. Batugamba leero kino leero kiri enkya kiri bisaanyizo. Naye nga gye tuli balamu babadde batuleze bulungi weewaawo batuyambyeko nnyo kuba abamu twava wano nga bigaanye nga kangendeko eyonjiiye. Gye tuli nno tuli bangi ddala. Nga bameka mu kuteebereza? Mu mitwalo nga kkumi n'okusoba. Bannayuganda? Bannayuganda. Wa ebibalo mu percentages abakyala? Abakyala ndoza percentage y'abakyala eyinza okuba nga ku 5 awo. Abakyala be bangi okusinga ku baana? Abakyala bangi okusinga ku baana. Era waliyo gye mugaana ng'eyo mwogera Luganda? Gye tulwogerera ddala n'olusoga. Weewaawo kaakati ensonga ekuleese yaki? Olwaleero nzize kwogera ku lukuŋŋaana bakuyita Mole So mu Luganda. Manyi ndimu olusoga? Luganda bulaba nga lunsumbu wanzize ngulu. Ogutali musa. Kujawe nga tomanyi biafa bya Buganda na Busoga. Association of Ugandans in the UAE. Obo olukiiko olutwala banna Uganda mu UAE. Buli mwaka begatta ne embassy ne consulate. Okubeera nga bateekateeka olukungaana luno. Era nga n'omwaka guno bwe kiri. Guno mulundi gwaffe ogw'omukaaga. Okuba nga tukola olukungaana luno. Era nga bulijjo. Tukolaganira wamu n'aba CBS Pewosa okubeera nga tukuza banna Pewosa okubafunira obutale bw'ebirime byabwe era nga ne ku mulundi guno era tuli nabo okubeera nga tugenda maaso n'omulimu ogwo. Lukuŋŋaana lugenda kubeerawo weekend ejja 29 nenga 3 wali mu kibuga kye Dubai ku Hyatt Regency Deira. Lwanaku bbiri. Bannayi gwengedde gwo
gwengedde kakati enteekateeka ziri zitya enteekateeka ugambye CBS pewosa ekirimu ee neyo nayo waliyo pewosa waayo ee obo wawano gwe musitulane mutwale obo wawano gwe tusitulane tutwale eri kuba abeeri si balimi ate si balunzi naye aba wawano gwe tusitulane tutwale eri olukungaana luno lulubirirwamu ebintu bya mirundi ena bisera ebisinga buli mwaka ngere ekiruubirirwa ekisooka kibeera kya bannaffe abawangaalira eri tubakwatiddeko tutya okubanga babeera bulungi baji state diaspora welfare ekiruubirirwa ekyokubiri ne kibeera ku trade ebyobusuubuzi ekiruubirirwa ekyokusatu tukwasaganya nnyo ebya investment bamusiga nsimbi ng'ekiruubirirwa ekyokuna kibeera kya byabulambuzi gite tourism nti ensonga zino nnya twagenda okulaba nga z'ensonga zokka zetulina okusimbako essira okulaba ng'ekisooka twekulaakulanya nga ffe abantu wamu n'okulaakulanya eggwanga lyaffe mwe tuwangaalira ne gye tuva emabega kaawo Uganda inayo yeegatta mwolese Dubai yes n'omukulembeze n'ava n'omudaala gwaffe nga musava nnyo ogw'abannayuganda ebyo byawukana ate ku bino kaakati ekyo baali bakiyita expo expo yali ya mugatta mawanga amawanga gali 192 192 countries nga mwezi 192 Uganda mwe yali nga Uganda nti Uganda naffe nga Uganda tukoze eki era government ngeyita mu kitongole kya Uganda Export Promotions Board bebali abasale ku lukungaana olwo era twakolagana nnyo nabo nga ffaba Association of Ugandans in the UAE okubanga tubalaga ekitundu kyaffe era kyatuyamba nnyo nti baatuwuliriza era ne ku mulundi guno mu conversion eno era bagambya okusinziira ku nkolagana gye twalina nammwe ku luli ne ku luno tuzze tukolagane nammwe kiri kibeerayo once in a while kyalumu naye guno gw'omukolo gwa conversion gwa buli mwaka buli mwaka tubeera n'ebyobusuubuzi abantu bajja ne bava eno n'ebintu byabwe ne bajja ne boolesa amatooke abayolesa emmwanyi zaffe tubeera n'abakofi embugo tubeera n'abannaffe abali mu fruits and vegetables tubatwala mu butale eri ne balaba ku kyanjawulo kyekiriyo kye basobola okwongerako ku byabwe okulaba nga beekulaakulanya nabo naye nga ffe nga association kye tusinga okutunuulira ennyo ye munnayuganda ali mu diaspora nti ye abaffe ye afunamu ki awo ne tugamba nti munnayuganda ali eri ebiruubirirwa bye okusinga ki nti kubeera bulungi ng'ali eri kubeera bulungi ng'akomyewo eno kuba ffenna kye kitutwala kati ne tugamba nti biki munnayuganda atali wano bye yandyetaaze singa aba akomyewo nga bimuyamba okubeera obulungi tugamba nti bannaffe agereke kiri nti ffe abawangaalira eri tetusula tetugenda kubeerayo pakapaka si waffe ate bo tebagabana butuuze kati era itegaba butuuze era gunabire tebamuha ate mukama bwagerera n'ofuna omusajja omuwala neera tebutobufuna si bwajejeemu tebabukuwa obutuuze bwabwe babwagala nnyo omanye ensi yaabwe balimu abannansi batono abagwira bangi singa bali bagaba obutuuze singa twajibawaabo so tebatuwa kati munnayuganda yenna abeera eyo ekiruubirirwa abakyawa kuzimba waka kwekulaakulanya ewaka akomewo abeerewo kati ffe ne tugamba nti bannaffe abali mu mataka mujje mubaguza amataka mbanoonyeza na mukulu wa home connect properties bw'oba ondaba nkunoonya kuba mbanoonyeza nagezezaako n'omukubira essimu bagimpadde waneeno ne bangaabe basinga obulungi namukubiddeko awona nga ali bize naye nga munoonyabajje kubanga CBS kasite tugamba ne BBS nti bano ffe betukolagana nabo ffe betuba tukolagana nabo kuba kati awo obwerufu buba weebuli butereevu nti twagala mujje bannaffe tukoye okubalaba nga bakuba emiranga buli lunaku nagula ettaka ate ettaka lye nagula ate banzimbira ennyumba temulize miti gololololo ebyo byonna byetwewala nti bw'oba oli eno ng'oli mu byabuzimbi bw'oba oli eno nga gwe services ezo zigasa munnayuganda abatunda amataka ababazimbira amayumba zi banka zonna tuziyise tuzikoowodde bannaffe aba MTN momo bazze olw'ensonga nti services zaabwe ez'okuweereza ssente tuzeetagira
nyo nyini dala. By the way, hands up, kwa wabibamu kubatu sponsoring ze. Mm. Uganda Export Promotions Board na aba Momo by MTN. Bako lide dala omulimo gwamanyo kulaba ngulu kungana lunurugenda maso. Era tubeba zanti mwebali nyo mwebali lide dala. Wewa. Mm. Aliku BBS Telefile. Ndineza muna vili. Akuma akuma era chikirira banda Uganda bonna abali ebuwalabu na dale Dubai ekigenda maso gwe mole so ogutandikira kuzo mwezi nga abiri mu mwenda gwanna ku biri yensonge emulese wano okwewandisa kwatandikadde okwewandisa kuluddewo nga kugenda maso era olwaleero tuli wano kubiriza abo abasasulako ekitundu ababadde tebannamalayo muli bantu nga bameka kati tuweze ne sijja bagamba hey. Abantu bajja kutya baga nga bavunya abantu banji nedda babadde biwandisiza wano wenyini ku CBS ne ku office wali eri ku CBS pewosa nga abantu bewandisirizawo abalala babadde bewandisiriza waggulu wali eri nakasero ku Uganda Export Promotions Board na yengera abamu tubadde tulina n'omutimbagano gwa online gwe guli gwenyini ku screen www.aucommunity.com gukwewandisa bisanyizo ki oye bisanyizo tebyabadde bingi nnyo oyina kubeera na passport yo nakafana erivali empya bannanga waliwo abazenga balina eryenkana banete kyatambula tukozese ene empya ya East Africa eyabulu eyo no omukyamu fono anti neri yabulu nayo no omukyamu fono soka kati wo then in a sente abatagenda kwolesa basasula dola 10,500 ngaze kuyiga kufuna contact club ayongera ku mutindo kugazia network dola 10,500 zeza wanondoza nga obukadde 5 mwemitwalo nga 7 kusinzira ku rate nenga fetwa zisabye mu dola obutabasunga kati okwo omuntu afuna ko ticket nafuna visa ye nafuna awokusula n'ebyentambula eri n'ebyokulya byonna basically zinaku obeera buvunaanyizibwa bwaffe ku bukadde butaano mu emitwalo nsanvu tusembula 2-8 tukomawonga ennaku z'omwezi 3-1 kaakati bannaffe aboolesa abalina emidaala nakindikali wange webyamaguzi njagala kubalaga ku bantu nti bannange emwanyi ya wano mwanyi kofi eranze kofi wange saagala bamuwulire buwulizi nojja naye mu busawo kati ababa emidaala bo basasula dola 12,000 era afuna biri oli byafuna naye ye ekyenjawulo nti afunirako omudaala ku sente ze kujjira ye sasulira ebitereke bye ebitereke bye bwe biba bingi abayongeramu naye nga kidana mu mukago omuntu okwolesa ziba zimumala kunnyonyi ntikati ezo ze twasabye kirana mu mukaga ze baba batambula nazo era ze ziba zigenda ku mudaala wali eri wayoleseza ennaku eze bbiri wewao kirireti kati okwandisa kirireti mu kubanga tukomancha era yenna ali eyo nga tanneewandisa omuntu kati ali sente za zirina ku akawunti passport delivery lyo faranyi webuli kuba kati ennaku zino visa manyinga bagayi nti bali luno batukalubirizaamu uko ebisaanyizo ate bakyagwagala gwabayitiriddeko kati visa zino okuzifuna tuba twagala ne tutekinga time emala kati mu kutekinga time emala tugamba nti yenna yandyagadde okujja at least by Monday tubeerenga visa zitumazo zisubmitting ezaba babasembye eyo mufunze ayagala okwegatta ku mole sogola tasukolwe balaza nga sinaba kumulaba teyali susi na ufulayi teyandi susi anti era eri weekend kati nze sijibala kati mbala zine nakuzokole weekend muno wali bado sensula mpapula zeke era kyengendo okubeera ku nti yenna yenna awulira nga obadde oli eyo nga ofikidde oba oli awo lwakuba mbadde sinaba kujjako wano ku BBS manyiomuntu ayinza okugamba nze nga sinaba kukiraba ku terefayina nga sikiwulidde ku CBS sikigendamu emikutu gy'obwakabaka emitongole bagamba nti yenna abadde eyo nga abadde tannaba kujja afuba okulaba nga at least ajjenkya wano wennyini ku CBS osobola okwewandisizaawo wali ku ofiisi zaffe eza pewosa osobola okwewandisizaawo ne wali eri ku Uganda Export Promotions Board osobola okwewandisizaawo osobola n'otukubira ku nnamba y'essimu eri 0783 92 86 78 buli wabeera ekirungi abagezigezi bwe bakazaako abafere tebabulawo
singa omuntu akuba ennamba eyo tomanya bantu babako bangi bakuba teyitamu neri bize akola atya kubana abagezigezi ba bloka batandika kanjiddemu 0783 928 6 78 ojja kuogera nange Gojikuba omuntu omulala n'agikwata na ganti yenze ojja kwogera nange yennyini za munze. Ati nukati bukuba kati. Tebakuba kati nchali wano. Bakuba saa wameka. Okola ki? Okuba. Bakube. Bakube. Mbawadde olunaku sirwa leero nankya nziba wadde. Kati abantu ali iyo abaze okunywamu kanywamu kakawa kumwenda. Bwana akuba kumwenda njja kuba nebase. Ojja kuba webase. Naye bwola misikolo zindamu. Ewe ndaba misikolo zindamu. Nenga mbadde musaba nkubirenga nkyatunula. Omwami wa Home Connect Properties nkunoonya. Era mbadde nsaba nti onoonyeko. Kubanga bangambye nti ennaku zino. Gwali na mataka getwagala tata jangu tukusaba oje tugakuguleko ola abwe muyita jetu buguleke ntakalie yiga ebadaka abantu we wow adai aliku BBSKATI none yezamu nabirie habe busoga tulfunye yo bantu kutwala mchere bikajjo nachi Amutete kujagutwala naye nga wali yabaze bajja kuleta ebyokwolesa ebirala naye nga si mucere. Omanyi eriwo mucere munje nabagende baga tutwaleyo ebirala basoga banange mwena mwena ye. Bibakobere bamba. Nti mwide mulukungana luno olulijjo okubawo weekend eyidda ngena kudomweza 29 nena kudomweza 3 e Dubai mboboli eyo nango bayiroka ali kwewandisa nkubiraako ndakuba nkwinonola engeri yewewandisaamu na irenge na kutusigaizaayo ntono tuwali byenye byogamba nti ge mukagwa gundi Adai naye nga mulukungana luno nga bwe nagambye nti lwerwo mulundi ogw'omukaaga njagala okugamba nti twebaza Katonda ti emirundi egyo gyonna bye tuzze nga tufunyeemu tubyebaliza Katonda musenyiga mwakola era lukungana lwaliyo lwali lwa online lwali lwa zoom lwali luti olwo lwali si lulungi senyiga yali mungi tetwasobola ku meeting abantu twaddamu omwaka ogwaddako 2021 naye 2020 lwali lwa zoom muka naye nga nkoowoola buli omu yenna yenna alina kyasobola okugattako ku munnayuganda awangaalira e Dubai si basuubuzi bokka naye naawe ng'omuntu oyinza okubeera eno n'ogamba bannange mpulira bingi bannaffe bye bayitamu abali e Dubai mbadde nsaba nange nkole bwe nti mbayambeko osobola n'okujja naawe mulimu abazadde abali wano nga ye awulira ebintu ebifa ku bantu eri naye nga tabikkiriza tabikakasa kakati abasinga omanyi emboozi egenze etambula nnyo nga mbi success stories zirwawo okutambula naawe osobola okujja ne weerabirako buterevu nti abantu buli omu awulira Dubai waliyo kino Dubai waliyo kino tetuganye gyebiri tetusobola kugamba nti byonna byonna tebiriyo ebikulifika ni wano webiri n'eri gyebiri abaana abamu bayisibwa bubi kuba tebatambudde mu mikono mituufu era nko abazadde mbasaba nti omwana we yenna bw'aba atambula okuva wano ng'agenda mu nsi yonna yonna ne bwetaba yeyo waffe mu UAE wonna waagenda omuzadde taking obuvunaanyizibwa ne bw'aba agenda Sudan ne bw'aba agenda wano Nairobi manya obuvunaanyizibwa ate oba ne bw'aba ava wano Uganda ng'agenda ggulu era kikukakatako omuzadde wonna okumanya omwana wange agenza atya atambulidde ku basi ki agenze naani yabaffe gy'agenda agenda kubeerayo ne baani buvunaanyizibwa bwaffe ng'abazadde buvunaanyizibwa bwaffe ng'ababaaba buvunaanyizibwa bwaffe ng'abasenga okufuba okulaba ng'omulembe gwaffe guno ogw'abavubuka kabaka no yagutuwa yagutuwa omulembe gw'abavubuka yagutuwa gwaffe tuguprotecting nnyo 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 nga bakisoboka obadde ogamba Kakati association yeno kanji kuweko view yayo katini association of Ugandans in the UAE lweru chiko lwetwateekawo okukumaakuma banna Uganda okubeera nga tubeera mu mbeera ennungi mu buwarabu manyi twali tubeerayo naye nga
Buliomwali bibi tukachiche tuyenzo kole chitugata nitusalawo nefutika wa association yeno binji nyo tufune bizibu binji nyo byesisobola kumenya lero na yenga tukwatagana tutya nitugamba nti ekikulu kyabyo nakubanga tulibumu tukanti okubeera obumu buno tukoze tutyo okubeera obumu nitusalawo netukola olukiiko luno olukiiko luno luliko abakulembeze okuvira ddala ku president waalwo mwami Abdu Bastin Sobuga nitubeera ne secretary general mukulu Chimera Yusuf nitubeera ne speaker mukulu Cosmas Sahebwa ne rujanga lutambula kuba advisors kakati United Arab Emirates eno elina estates muyo elina mu amasaza gali musanvu muli mu Dubai muli mu Abu Dhabi muli mu Sharjah muli mu Alain muli mu Rasul Kaima muli mu Ajman muli mu Fujairah simanyo ba waliwo jesimenyawo nanyi kati amasaza gano omusanvu gonna gabera n'enkiike zigatwala nti tukola leadership eno nedda wansi paka ku muntu wa wansi nti bwemba mpangalira mu Sharjah kati nganze tulina chairman wa form kulu Kamoga Ismail kati Kamoga Ismail ono abera n'olukiiko lwe abera yone n'abakyala we abera yone n'abasports be abera yone ne PR we abera yone abo ne babera nga bali ku olukiiko ne tubera n'aba Abu Dhabi nabo ne babera n'olukiiko lwabwe kati abo ne bavaaye eno bonna ne bajja ne beegatta ku luno olukulu umbrella body nti be bajja ne batuusa ebyabali eno wansi ku lukiiko luno olukulu kati luno olukulu ne tubidisseminating nga ne bitutuusa gye birina okulaga kakati n'oli ku BBSKATI ensi yonna enkulaba mu lubiri wano emengo wano abalangira n'abambe jja bakulaba ebugembe mu ki mu lubiri lwa kyabazinga bakulaba bulungi nnyo bakulaba njalo tunne mu kamera ya saba sajje uumbe uumbe ebyomwoleso guno kudakiika nge mba umba njagala kwebaza abatutaddemu ensimbi nti okolagana na Association of Ugandans in the UAE si yabya busubuzi byokka naye ekwata ku bulamu bw'omuntu owa wansi bannaffe ba Uganda Export Promotions Board bannaffe ba MTN Momo bannaffe ba National Housing Finance timwebale nnyo mwebalire ddala okutukwatirako kuba olugendo luno lwe tukola abantu bonna be tukolagana nabo baba batulaze nti ba mu buntu kubanga association eno nga bwegambye much as tulina challenges nyingi tetuli funded tetulina we tujja sente nti ze zino yes. So mu bintu nga bino bye tukola kye kituyambako okujja ne nebaza bannange benkola nabo nti bwana mwebale nnyo mwebalire ddala omulimu gw'obwannakye wa simu wangu ne nebaza embassy ne consulate nti mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga mutambula olugendo luno naffe wewa yes sebo omwami waleka kuno n'ogendere obubeera naye omwami oyo tumuleke saa lwaki omulemerako nnyo kale nsaba osiibule bannange mwebale nnyo mwebalire ddala okutulaba ababadde tebanneewandiisa mbadde nsaba nti mudduke zambiro mujje mu kime foomu zammwe waneno ku kyabbasa sina kindi tojja ku kima foomu jangu ne sente zo wewandiise bajja kuwa account number kw'oteeka sente bw'omala okujjuza mu foomu y'odduke wali eri ku akawunti oteekeyo sente obeere ng'ekyo nakyo kibala nti kiwedde abasasuddeko ekitundu nammwe mbakoowola ne mbagamba nti mwangu we mumaleyo kuba ennaku zituweddeko bannaffe be tukoowola ab'amataka mbeetaagira ddala mujje kuba ennaku zituweddeko naye ng'ate tubeetaaga amiina yezaamu n'abirye n'abakyala akumaakuma abakyala n'abantu Bakabaka bonna bannayuganda abali e Dubai. Kube namba y'essimu eyo tikiri leeti. Mubadde mujja wano ku masengere nga mubuuza ku nsonga ezo naye omukyalo byonna birambise bulungi. Tikiri leeti nnyo singa okikola obutasukka mmande osobola okwetaba mwoleso ogwo ogenda okuba e Dubai n'oyongera ku bumanyi n'oyongerako n'omutindo. Mukkirize zaamu. Nabire musibulire wano mbaagaliza akaseera akalungi katugende mu program akalaacha tosubwa mawulire gaffe gy'otobadde ku ssaawa mukaaga ekitundu n'obategeeza nti entanda ya Buganda olunaku olwayo n'olwenkya tuteekateeka netugikwata ne tugibawo ku ssaawa ttaano butatataaganya nnyo programu zendala musajja wa Kabaka biri mu ye matovu ayi Katonda kuuma sebufu bwangu.